Essaala ya Antonio omuzuuzi w'ebibuze. Essaala eno osobola okugisoma ennaku 9 era nga ofuna awantu awasirifu n'otuula n'obeera ng'ogisoma. Ŋŋenda kubeera nga ngikuwa obeere nga ofuna w'ogiwandiika era nga ŋŋenda kutambula mpola mpola. Ka tutandike. Mu linnya lya Paatiri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Katonda agulumizibwe mu bamalayika be ne mu batuukirivu be. Ayi Antoniyo Omutuukirivu, omukozi w'ebyewuunyo, okwagala kwa Katonda okutalojjeka kw'alina awamu n'okwagala ebitonde n'abatonde b'Omukama, byamusobozesanga okukola ebyamagero. Ebyamagero byaziranga ggwe kwatula kigambo mu maaso ga Katonda, naddala ng'osabira abali mu bwetaavu, abalwadde wabaddizanga obulamu, wazuulanga ebibuze, abennyamidde mu mitima tewabaggyangako liiso, era bw'otyo n'ozuukiza n'abafu. Tweyongereyo. Nange nno nga nkwesengereza, nkusaba onzuulire ekyetaago kyange. Wano njagala obeere ng'oyogera ebyetaago byo mukwano gwange. Tugende ku paati eyookubiri. Nsalira gwonna mu buyinza obw'ebyewuunyo Katonda bye yakuwa onzuulire bye nkusaba. Ayi Antoniyo omwagazi atatengeka, ntuusiza essaala yange eri Yezu omuto, eyayagalanga ennyo okumuleera mu mikono gyo, ate nange nkusuubiza okukwebaza ng'ennaku zange zonna ez'obulamu, era nange, kanziremukko wano. Ayi Antoniyo omwagazi atatengeka, ntuusiza essaala yange eri Yezu omuto, eyayagalanga ennyo okumulera mu mikono gyo, ate nange nkusuubiza okukwebazanga ennaku zonna ez'obulamu bwange. Ffenna tuddemu nti Amiina. Ayi Mukama tusaasire. Okuddamu, Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristu tuwulire. Ayi Mukama tusaasire. Katonda Kitaffe omusibuka byonna otusaasire. Katonda Kitaffe ali mu ggulu otusaasire. Katonda Mwana omutonzi w'ensi otusaasire. Katonda Mwoyo Omutuukirivu otusaasire. Trinity Katonda omu otusaasire. Trinity ekisa kya Katonda ekijjuvu otusaasire. Nnyaffe Bikira Maria eyagwa Maria nga tolina kibi kisikire otusaabire. Nnyaffe Bikira Maria eyayaniriza Antoniyo mu bulamu bw'Evanjiri otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyalabikira Antoniyo Omutuukirivu eyalabira ennyo ku Francis Omutuukirivu ow'Assisi otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyalafuubanira ennyo emyoyo emyoyo ng'Abatume otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyayakaayakana n'empisa ennungi ey'obutuukirivu otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu Antoniyo Omutuukirivu Antoniyo Omutuukirivu ggwe eyajjula ennyonta y'obutuukirivu, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyawambaatira Yezu omuto mu mikono gyo, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu ekitangaala ky'Ekklesia, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyalabirwako mu kugondera Katonda, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyayagalanga ennyo okukolera Katonda ebirungi, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu entiisa y'amasitaani, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyaweebwa ebirungi bya Katonda mu bungi, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu omukubagiza w'abanaku, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu omuwolereza w'abatambuze, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu ow'ebyewuunyo, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu awonya obuvune bwonna, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyasumululanga ennimi z'abakasiru, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyawonyanga ne bakiggala, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eyazuukizanga n'abafu, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu essuubi ly'abanoonya, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu eddagala ly'abalwadde n'abalumwa, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu omuzuuzi w'ebibuze, otusaabire. Antoniyo Omutuukirivu atayawulira n'omu akwesiga, otusaabire. Buli bulwadde bwonna mu mwoyo n'omubiri, Antoniyo tuwonye. Mu ntalo z'emyoyo gyaffe, Antoniyo tuwonye. Buli kabi k'omulabe, Antoniyo tuwonye. Buli lutalo lwa kawumpuli ne balabe baffe bonna, Antoniyo tuwonye. Olw'okutusabira eri Katonda, Antoniyo tuwonye. Obulamu bwaffe bwonna, Antoniyo tuwonye. Kaliga ka Katonda ggwe aggyawo ebibi by'ensi, tusaasire ayi Mukama. Kaliga ka Katonda ggwe aggyawo ebibi by'ensi, tuwulire ayi Mukama. Kaliga ka Katonda ggwe aggyawo ebibi by'ensi, tuwe ayi Mukama. Mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Mwebale okumpuliriza. Mukama akuwe omukisa.